nga kitalo nnyo kyamuganda waffe okubanga tuvudde ku maaso naye balla bwatu yasazeewo teri kijja nga tekirina nsonga. Amawulire gano gakusanze oliwa? Amawulire gansanze ndiwaka adde oluse ku mirimu nga wobimanyi nebasseemu essimu ya maama nijja ankubira ngamba sooka odukojje muganda walakka afudde. Ekibadde kisinga omutawaanyi abadde ne sukaali oledi kuba sukaali yangamba amazina ye emyaka musanvu. Emyaka musanvu kuba ne famire ye kimanyi nti alina sukaali teni ate ne wajja ne weesangibwa amweyongeddemu obulwadde obulala tibbi ate nga n'ekibumba kiri mazzi so nitusanga nga etritimenti ebadde y'amaanyi ddagala nekisanga omubiri gwe nga munafu. Era nze ekyokuyiga kyenfunyeemu kwe kubeera nti tubeera obumu kubanga bakomediyani leero tulaze amaanyi mangi nnyo nekimpeera ddala ekyokuyiga nti bwe tunaabeera ewamu bwe tuti tusobola okwemalira ebizibu byaffe nga tetuyise muyimbi tetuyise poromota nga bajja tuyambako naye nga batuyambako nga naffe tukoze eki twebeereddebakyala ba code cu tebamubeereddewo ebyaddala aha so ono muganda waffe akoze ekyamaanyi ennyo okulaba nga muganda waffe afuna ekyo kyabadde alina okufuna naye lwakuba nti mukama tamusobozesezza kulaba nga obulwadde obwa buwangula naye katusaba omugenzi amuwa ekiwumula ekyemirembe nensaba bannabitone bakomediyani bakazanyiikirizi tusigale nga bwe tukoze leero tetuzikiza. Obugambo obusembayo mbeebaza mwenna abazze okwerekerako omwoyo gwa koodi kyo era mwebale nnyo mwebalire eddala byonna bye mukoze mugenzi mukama amuwumuze amiina ate naawe akugumye ono yewizo yaffe gwe tusigaza banaye bannayuganda bapromota temumugjaako ku posta musigale nga mumuwa bizinensi akyazanya era baneetu mu budde ebudde. Twatuusa mu ddwaliro emiliyoni namba ne tukikwasa maama era maama tukusaasiddeko nnyo abo byonna bonna bakomedians be baliwo omugatte ne zibeera miliyoni 2,500,000. Olunaku lw'olwaleero bakomedians bavuddemu 70,000,000 era ze sente zino eziri wano naye ndowooza tugenda kwebuuza maama bwedda gwe nkwasa sente jangu olisevinga sente zino bwedda gwe nkwasa sente sente zino zize okusobola okuyambako ku mbeera ya leero eriwo abanaakungubaga ekiro abanaabeerawo yensonga lwaki tukuŋŋanyiza akasente kano naye bamulekwa tujja kusobola okubafuniranga yo akasente buli ttaamu lw'enejjanga ekibiina kyaffe kigenda kuteekawo enkola eyo era egenda kutandikira ayagala kuddaawo mumaaso ayagala kuddaawo.